Okusinziira ku mukwanaganya w'ekibiina ki NUP mu bitundu by'e Mbarara Kabagambe Juli, abaweebwa eddimu ery'okuzimba n'okuddaabiriza enguudo n'entindo mu kitundu kyabwe. Eddimu lino lirabika ng'eribayinze okusinziira ku mbeera bino gye birimu, bw'atyo n'awanjagira abavunaanyizibwa okulekulira ng'obudde bukyali era banoonyerezebweko. Babeera basaba ssente buli mwaka nga balyandye. Kati tuli cut off, emmotoka tezisobola kugenda eno, bizinesi zonna zaafa olw'embeera gye tulimu olw'olutindo luno. Nga bw'olaba aba bodaboda kati be bayitawo bokka, era wa bodaboda ayina ebintu ebingi tayitawo. Ssentebe wa Kiyanza Agaba Anthony agamba nti bejjusa okulonda abakulembeze ab'ekibogwe mu kalulu aka 2021 era n'awera okuba abasaale mu kalulu akabindabinda aka 2026 kubanga abakulembeze abaliko kati tebalina buvunaanyizibwa nga beetaaga okukyuka. Kyova olaba ebintu byabwe byonna bye bakola biri mu kasuubo, ebimu tebinaggwa, ebirala abantu bali mu complaininga kati ng'olutindo lwa Katete. Ba road mayor ne ba councillors be twalonda otadde ne ba MP tebalina kye bakoze. Eryo ekkubo baaligala awali olutindo kati bali mu myezi ng'ebiri nga baluggadde. Eyo waliyo bizinesi z'abantu, abantu bizinesi zaafa. Mpaka Peter omu ku batuuze mu kitundu kino ategeezezza nti kyannaku okulaba ng'abantu bafiira mu mugga guno kwe kusalawo okuteekawo entindo ez'ekiseera zitaase ku by'entambula mu kitundu nga bwe balinda abavunaanyizibwa okukola ogwabwe. Olutindo rukakorwa mu bwire bwa Wilson tumwine nimureba rukagwa kurwagwiremu bakabanza baruvandorizinga ebyoma babitema babyeho byona nimugirebe emitehingo etemire nimurebe ebyoma bya gadis byona tibiruho kubagize station kakazo tambukoro kino ko kubakoreba bakaza kuriya buyaye emisoro bakavuga kwebwa kujamuka ejemisoro bakuza kuyomba Mbarara tuko kwekolera entindo ka government yafe nayo nga weri okirabo enguudo zaffe zonna zaafa simanyi nsonga lwaki yaba betwasindikayo batuula oba batukolera bye twagala. Tugezezzaako okufuna ku bakulembeze b'ekibuga Mbarara okubaako ne beboogera ku nsonga eno wabula kaweefube waffe agudde butaka. Stella Nandawula Sendagire ne Robert Kule, BBS Terefayina gy'otobadde. Kati ne banna